Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Chobolecho nabanja. Mwate mwenkanya kariba. Temwekanya kariba ne michara nabanja. Survive the undermining businesses of survive what? Kubanga bomanyi omusota bugera mu nyumba n'otabula bako. Kakati tekyebongadde mu nsabitawana kubanga baganyi bannabyabufuzi okugaba ebintu ebyokulya n'ebirala byonna byonna. Teri munnabyabufuzi mbaka wa parliament kansala MP yonna mutuyasi. Nange mukasana mukubidde essimu ate ku ne bali munzu namukubidde nze nnina baatugaa nti bawadde sente zalukoka ze bampa. You cannot call with success. Nabagambye one thing nti omukyala yali mu muzi n'omukoze n'omusajja mu nyumba omukyala n'agamba n'omukuba banamugambye gwe busolose nti kuba yali ayagala abantu gwe busolose nagambye muyumba muno giringa eno naye ne okukima amazzi mu lusuku lw'ewaabwe mu kibbanana ky'ewaako nali ngenda ebiri twasinkana mu mwanyi z'ewaabwe nagenda bulungi wamuttuba omusajja laga nti engezo nabona omukazi n'abagamba kyekizibu kiri kimu ne bwe munanzija kuuno ng'ekizibu kyona temukiteesezaawo tewadduwi timuleete lubalala wa kimbowa yaje kikolako ekyo. Yes, omusajja afune lubalala wa kimbowa naye ne bwanaŋŋaana abasajja abalala ne bwananzagirigale wakiri n'abajeemerawo ekyo nakyo kyafuuka kikwasa oba ogamba nti wakonja kimbowa omusajja bwe yafuna lubalala waki mwe kimbowa ye muganisi wa batule wanaasinga yayina n'emizigo ewuwe temumuwa sente nga tenayaka musajja akanika wa batule ani naddala kati abali mu gandaala kati abanafu beekwasa bwavu abaana bwe baligenda kakati nkugamba nti the scavengers, these MPs and councillors, taking advantage of government failure to deliver food. Like this kachine chira kutegeeza chika kati ogamba nti teri councillor gaba mmere teri yadde MP yadde LC1 kubanga bo bagala kuyamba nti mmere gigabe mu kyama twala eri mugundi ati kyenkubuuza mukomusajja bw'omufiisa olubuto n'azaala abalongo ne yafuuka Saalongo. What's the intention? What's the intention of Mukasa? What's the intention of the opposition MP? Is to embarrass government. Kati bo bagabye. Era gwabeewo omuserikale abakubatiya gas nga bagaba emmere oyo. MP abasinga mu Kampala bagabye. Is to turn against the government. Solve the problem of Lubalula. Deliver the food. Nengeddeyo nomala agenda ogaba ku mmere emakindi awo Haji Faruku Ntege naye ayagala kujuna ku bantu. Kakati oba abali mu kibuga babakubiramu baba nabali mu kibuga baba betenta abapoliisi be kati ate abagula mu butale babuza mosquito net bali oba ekibuga tekiri mu bantu tekiyingirwa mu bantu kakati ate abali mu butale be bamubbirako mosquito net bamuzaani katulagawa ku mbeera eno anavunaanyizibwa ku bino biddayo eri Nantaba. One kills the other. You cannot castrate men of the country and you construct the biggest maternity ward. You cannot depopulate Kampala and become that the area, and at the same time you bring buses. Obutale bwino okuvamu. Mr. Miru, where do you find markets in the city? No, sir. Schools cannot be in the city. Yes, madam. But we are bringing 100 buses to fail. Ngalabi. This one contradicts the other. Ngalabi enjaseemu. People are from Kampala. Then to whom do these women, the president is buying mosquito nets? Four. To whom do they sell? To themselves? Baguzani abo bagulidde obutimba. This one the other. Era nabali mu COVID bagamba mu Kampala Central yeriva lumebenyo. Kampala Central mutandi kwe akasigala ku bizimbe. Kwe COVID yali ku bizimbe. Kubanga tebali. You buy
the biggest mail to go. Lwaki tebakola ddala lumu local down kubanga Marundi Island. kuba kyenewunya mamita amale kyenjala okubuuza kati institutions abaganda baga nti omulimba asanga mukkiriza bintu biyita mutwe gwange. No, you cannot stomach this. tobiteekamu Apana tibiriyo. bakati banka zikola bakasitoma bavaawa abakilansi bavaawa mu Kampala muneeno butale bugule enakasero kagule owino n'awalala. That's why because you are living in deceit. Mwerinda. Kyovolaba. Obulimba obwenkunala. Ogamba okutunda ebintu bya hajimba baali. Dormitory is a hostel ng'abaana tebalimu. Bwe nali nkola nawe visibility study nakuga sente zinavangawo. Mu baana tebalimu. Yagwe wagwe kubesa semutwe. Because you are an idiot. You don't need the president to tell you. My source of income is a dormitory. We don't have students now. And you come and collect. Oli mu program omukulembeze w'enkya n'omulangira Nakibinge ng'alina ettambala emirundi omukukunavu mutabani wa Mole ne Yowana butereevu wano era nga tukubaganya ebirowoozo ku ggwanga. Bannabyabufuzi temuddamu okugaba ekintu era yabagambye ajja bakwata. Ani nanga? You improve the what? Let the government deliver food. You can't quarrel with the success. I want to you. Nolabye mutabani wa Bashiri bwe ng'agabye emmere mpitirivu nnyawo aga nti abantu kababaweeko. Abaana bo nga tebalina mmere wakosobola bakubanga basanze ku mulala nga balya. Abaana bakuba bagamba mmere mugireseeri eka. Lwaki mulya ku mulirwano? Era mu World Cup temugirabi. World Cup yanobezanga abakyala. Bajjanga ku muzigo omusajja yalina ka TV black and white ate alina mukazi kakati ate omukazi n'aveena agenda alabisa TV banamukuba namugagunawe gigule olaba banaagendayo nozija kulaba World Cup giveeko togiraba ate ne basambamu n'ogwababiri giveeko togiraba ku TV nebagugwako kakati unless you buy a TV set you cannot stop your wife from going to the neighbors room. Abantu ejja bagana kulya mmere ku mulirwano nonda bakugula. I'm a realist myself. Kubanga mu byobufuzi tulina bayidirisi ne realist. I'm a realist. Toli kachira kambuzi. Newaka ewange mala kubala nti when I bring a band before I solve the problem tujita meditation. Fumitiriza. Ebintu byonna. Noteka ku minzaani. Ngati okuba mukazi wonti azze buyise atambulira mu takisi. Nosanga omukazi nti awo omukazi avaawo alina enkoko n'ettooke. Motoka zonna zimuyitako. Kakati bw'atalina bbuutu ya mmotoka talina mmotoka leka kujjangu n'ettookeka. Ate bw'obagalamu senga zze n'omukeeka senga zze n'enkota y'ettooke. Banga babigula mu makubo ennaku zino. Anti ne kosi yali esinga agate mu Kampala biri kiipu. Girawo. Okulaga nti senga yamuweereza nasanga ng'omukomwavu kati ati okuddayo eri kubanga omukeeka noona abulowooza yagutwalidde mu kaddomi we kati nosanga ngaffe abatabeera waka mwami n'enkoko gye nakuleeta nayo togiriddeeko I cannot adjust my program kuba sibeerawo. So we must change life. In fact COVID ono bali mufunyeemu ebintu bingi nti second password we yayamba Kenya to develop his economy. Basiba ebintu from Europe. Abazungu abali e Kenya ne basalawo tukole Colgate amaduuka ga Colgate tukole bakeries tukole ki nga balina okusalawo anti nga bategedde nti buli lutalo lubeerawa mu Europe they are affected as a result they put up kakati ne COVID asobola okuvaako development y'obutawuni people ne batajja Kampala era bagenda bakendera nalaba ku fezi yasooka kakati fe abali mu takisi nze mbagamba waliwo abaagala okuleeta baasi naye bwekimanyi nti ku COVID buli motoka nyingi zasigala mu garagi nga n'okuzizaamu emitaimusajja emito zisoboka nakali zikyabalemeddeyo zipakinga basasula 13 bonnako nga teba omanyi nti zijja baleo but these people are out of touch with the population. Lwaki babawo obuvunaanyizibwa nga tebasobola kubeera na taaki n'abantu okukula n'abantu baabwe ababuulira orienting nti delivering food to these people it
works in our interest. Kiyambako. They don't have food, they can power back. Kati okutusiba konna mutusibye ku covid mutusibidde bwerere. Why? N'abatuwa emmere nabo mbaganya. Abagaba emmere bakasiiza ate nga bwe bwe yakasiiga luli. You are wasting time. Mwanika mu ttaka. Ate munaka controlling ekintu ekyabatukako omulundi gwasooka lwaki bakkiriza kiddemu kibeere lwaki bakkiriza kiddemu kubanga oli bakubazaako ng'agaba emmere n'abalala ne babakwata era bajja kwongera bagigabe lutamaguzi ne bagatogaba emmere n'ebirala bazze bakibakoze blame your corrupt system, not these people, the scavengers who have taken advantage. Nabagani n'amawanga gayina into system. So kati bano bagende basono gaba emmere kubanga abantu bayitaaga okulya boti babiraba nga babavuma ogaba otya ogaana otya emmere nga gutolina gyoleeseewo oleese eki mubagitwalire mu task force ate nga leeri terika accountability yasooka eyabalema accountability yabula abaganda tuga nti eddiba lyengo lyaleerani nti omugenzi nga teyafa noga nti eddiba lirera. Those who have failed, the government structure that has failed to deliver its own food, how can we surrender it? Nina ndagajanja nguli gundi ate yafa oyinza okugamba nti ng'olina omuwala bw'omwagala ne munno oba omukyala nti gwe oyinza omuwala kumuguli olugoye lwa Christmas. It helps you nti oli poor. It helps the opposition to embarrass government. Government should solve its problem. Why don't you deal with the corrupt officials instead of powering the tear gas to these people? Hii eliwa jibaleseewo yako iko wapi? Jirete awo kakati awo shikena kundi alina okuvaayo akole pronouncement baita vayo nakola pronouncement Prime Minister then Prime Minister can come out to pronounce herself over the same agambe nti bagabe kubanga task force talina capacity irete wali yamwebeerewo temulina tebalina kati bano baleeta abalina kakati ate mwaligambye nti kale bwoba ogireese nti gigabe bulungi osiiga covid ono ayagala kuba embalasinga si mugabi ono si mugabi naye azanya byabufuzi bye nti abopolitioni balinga mutembe politics of excitement omutembe yakonkona bukongonyi idirisa omwana n'amulaga erindazi n'abakabiranga mu baaso zezamu zibatwala gwobonaabona n'omwana yo omutembe iroolo ye n'akanyenya omwana n'akaba mami ye gwe mulimo gwe gwe wesotinge omulimu ogugwe awummula bituli mu nkola yo mu mabaati. It is the role of government okusiba pati teka mu pati. Wonderful. Yes. Kakati nkugamba nti ekyokubiri kyemaliza nakyo nti mukiyiga ekibagamba bulijjo nti gavumenti zonna ekizesuula corruption kyova olaba nti buli gavumenti lwegwa abantu bazina amazina balowooza nti azze kubanunula oluyimba waluwulirako basima ogenze oba mwena mwebaza omuzi nga musabira amiini agere ku nsi kubanga lyeddoboozi lya mukama lyabogolera obote naagwo wansi nti kepankambu tekaddibwamu naye kamusanga yamiini atawerera ali kepankambu tekaddibwamu naye kamusanga yamiini atawerera bwe kalaba akaswadde ennyo nga kabuuka abanyarwanda n'abalundi baagobwanga byonna Idi Amin abijjuludde okumanya Idi Amin atulokodde omuntu okumusiba nga tawezezza yabigaana olaba hope bayimba yes bawaana nti ndowooza lya Katonda liyise bwono eventually what happened kakati hope byonna obisanga wano omukulembeze w'enkya ne Mulangira Nakibinge nga alina Tamale emirundi mu program omukulembeze w'enkya nti mwali badde mukolawo akakiiko akali conciliation n'akakiiko aka corruption ne mwesonyiwa nga temunagenda mu gavumenti endala because let us imagine singa Nabbanja abadde mu gavumenti endala abadde takyamudde abantu kintu ekikola kusona kaliko yakolamu akakiggundu akamutabaniwo naga nti sente zino ziva wano zigenda wano gavumenti jamani tezijja kutuuka era kyembaga ekyo ndowooza yakiyitako nti
bw'otunuulya amawanga gonna Patrick Mwanawasa, Eduardo Santos, bonna babunyabunyiriza ba former leaders ababakwasa power using corruption. Kuba corruption is easy tuki. How much money has Nabanja spent okweexciting abantu? Era kana akatabo kange nakuwandika n'egamba nti rules and the principles of succession. Nakawandika 2:11. Omukulembeze ebintu byalina okukulembereza nga tannabambunyiriza ani bwasa power. Olina kulowooza musikaawo olina byolina kutunuulira osooka okubaako byotunuulira rules zetugoberera nkola n'ebiragiro. Nakugamba a retiring president should never underestimate his successor's political abilities. People change, they are not static. As I pointed out earlier, there is no person who can actually predict another person's mind. Many are pretenders. Furthermore, politics, money, and religion change people's attitudes and behavior. This is because they attract new friends with different motives. This explains why when people get money and power or get married, they change friends. In Kenya, Mzee Jomo Kenyatta and the Kikuyu Mafia underestimated Daniel Arap Moi. They believe that since Moi came from a small tribe among the Kalenjin, the Kikuyu, who had established a strong network within the government and the private sector, would snatch power from him. They looked at Moi as a passing cloud. However, he outsmarted them by borrowing the power and the support from other tribes. Tonyoma Wasomali. Olabe. Omuje mu refugee camp afuna banyina abakyali uwo okulya chapati. Tebanza kumubula. Tebayinza kugula. Kubanga ovaako ekiriibwa. Afuna power. Omuntu walufumbirwa, omuntu walugagawala gets new friends. Omwenge tegwonoona muntu. Ekyo tebakulimba. Omwenge gwonoona mwavu. Kubanga Mankubejja n'atabula ebika. Ekima kati nganze wange firiji ejjudde buli twebi ya mwenge mweri. Oyinza okuŋŋamba nti nze gwe unywaki? Nywa kirabu ataliiwo. Nenaira nkolera. Ate anywa nkubejja tukiyita nkubejja. Ejjuba endala ziri mu magulu kubanga nti agula ayinza okugenda. Omwenge tekwonoona muntu. Omwenge okwonoona omuntu aba alina ebizibu bye. Naye political power, money and marriage, you must change new friends. Kati nkugamba. In Zambia, a principle. Yes, omukulembeze never estimated the political abilities of somebody. Especially a successor. Kubanga oyinza omuyita weak najja abolowinga power. Kina power borrowing. Timwe yali ava mu Bakalanjini eri wansi. Mu Rift Valley. Ali mu Rift Valley bali mu kwerundira bute bwabwe. Ate yali avudde mu kaddu. Kaddu yamajinga ne kanu. Kaddu yali amawanga matono nga kanu yabakikunyina bajalu. He had friends already. That somebody a team. Mlenye kwa alliances e Kenya. Ndo kumwekanya myaka 2 mwena nga government musigaddemu mu kikuyu omu. Bya bamaze ono kugagabwa. They underestimated him. A retiring president should not underestimate his successor's ability because you're not talking about Mirumi. You are talking about friends who acquire. Asobola okudda n'akola overturn y'ebintu byonna. In Zambia, Frederick Chiruba underestimated the Levi Patrick Mwanawasa. He was deceived by medical doctors that Mwanawasa would not complete his first term as president. Mwanawasa was a victim of a fatal accident that severely affected his abdomen. He reasoned, Chiruba reasoned, that if he became president and gave him trouble, he would die within a short time. Therefore, Chiruba suggested that the new president be deputized by a vice president who would take over upon Mwanawasa's demise. Mwanawasa bali bawukanye Chiruba. Chiruba mupi. Laba bwamunonayo. Accident yali yagimukozeeko. Yali political accident. Yali political accident. Tayinza musonyiwa. Kuba yamukubawo. Aye n'amusembeza. N'amusembeza. Badokita bamugamba bajja ku myaka emeka. 2. N'amukako deputy. Kakati bulira kyemukola. But Chiruba would later pay heavily for this. Mwanawasa subjected him to a long and embarrassing court process where his underpants were exposed to the public. Most of his former allies, Chiruba's former allies, were put behind the bars. Mwanawasa wished to remain and die his own man. He did not attribute his ascendancy to the president to Chiruba's role. Chiruba failed to understand that Mwanawasa as a private lawyer
could not pay for his issue bills, and the doctors had based their death period to this fact. However, as the president of Zambia, who was waging a corruption crusade and forcing people to vomit what they had stolen, Mwana Wasa's executive bill was peanuts to the excited public. Yet yabala Mwana Wasa bwe yafuuka president eddagala lyonna lyalina okuleetebwa kyekugamba Magufuli nti Magufuli bwe yali yeesimbye naye Zanzibar ye yasooka okufa naye naafa, and the way it was handled tekyalimu sooka kyewuunyisa. Kasola bange ekintu ekitaleese sooka kiba pulani baateekateeka bulungi. Tayinza bagana kubba abantu abafudde mu ngeri eri scientific mu byafaayo ndowooza mbona agenda kufa kozi sente zibadde zimujjanjaba badokita kwe babalira emyaka emeka ebiri zaali za looya ye bw'afuuka pulezidenti eddagala lyalina okuleetebwa kaakati ye Kiruba yali mugundi yali mugezi Levi Patrick Mwanawasa sente nyingi ezamugendangako okuzijjanjaba yazibika anti-corruption crusade najjayo nagombutoina bbiri zapajama za Kiruba basajja ba Kiruba bamukomera n'amayumba ge baali baguze ne London gonna n'agakwata kakati ne public keyetunuulira kiri kivaamu ku system y'abantu babadde babba wano. They had no time to look at the exorbitant bills of maintaining the Zambian president. Oh my God. Yes. A strategy nga twagirina wano abawano mwabadde. Therefore, it is important that a retiring president ensures his successor does not undermine his legacy. President Museveni once remarked that he does not care about his legacy. However, this is important. Ugandans will remember Museveni among other achievements as a man who restored peace, stability, and human dignity, and rejuvenated the country's image. Ugandans, for the first time in history, saw soldiers who don't rape women, who don't kill with impunity, who don't steal from the public. You don't know that you can be questioning. Remember that Museveni turned the and President ntiewaffe empisonebulanga bwebula mu nyumba tuginoonya paka. How can somebody carry another person in a cupboard? How can somebody disappear? Buli kyonna kyonna kyeyogera kati kiri questionable and it's true because bikolebwa broad daylight. Mwayingira mu gurupu endala fine agijebu mwayingira mu gurupu endala. Can you believe eya Mwana Wasa yayingira mu Yakiruba Uganda mulimu abantu 157 nga 63 surgeons abalongoosa abantu nga bali ku misango gya Nagomola. Can you believe it? Museveni's government nga Samuel is a honorary. Another is a prominent lawyer in Pakistan. Kakati ebintu ebyo wabiwandiika nga bituufu naye kati saawa zino bikyali awo bityo. Nti Museveni will be remembered for pro-people policies like UPE, USE, Wanabagagawale, prosperity for all, free and fair elections right from the village level to the president. Therefore, no retiring president will wish to see such achievements erased by his departure. He therefore cannot hand over power to a person who threatens to undermine the above. In the case of Uganda, these must remain monuments for President Museveni. This explains why Moi did not rename Kenyatta's monuments after his own name. He put up his own structures. Even in his early days as president, Moi insisted on following the new philosophy, implying walking in Kenyatta's footsteps. Moi yasigazawo n'essente za Kenyatta ezijja oluvannyuma. Kabinzi Kenyatta yagimaintained from 78 to 83. Yakikola atya ng'alina kyabaleera anti nga bakikulu abatya abalinda abagimu omumu era kuyagirana mu esatu yamuyamba okuba abakikulu n'abakamba n'aleeta abasomali. A retiring president must ensure that his successor will protect the members of the first family and what they have acquired all rooted. This explains why the first family must have an input in somebody take power. Although in Zambia and Malawi, it's the former presidents who have borne the wrath of their successors. In many cases, the first family members become the punching bags of the new regime. Even where the president has committed the human rights violations, anger is always meted out on members of the first family. People often vent their anger on the members of the first family.
The retiring president must ensure that his successor will protect his security and protection from persecution. He is also to be able to ensure his welfare. As people move closer to a global village, internationalism is also closing in. This means that we are having new generations of rights. What was not considered human rights violations have become so. The internationalism through new agencies like the ICC is intended to keep leaders in developing countries on their toes. It uses those who have decided to shape those taking the power. Therefore, the retiring president in choosing his successor must bear this in mind. Finally, the retiring president must ensure that he retains some influence in the body politic of the country. The soft landing has been always retains leadership of the ruling party in case. However, this renders the retiring president to easily come into a collusion path with the new president. The situation becomes worse when his party is not the ruling one. This is what is happening in Kenya. Former President Arap Moi refused to retire and still participates actively in the country's politics, at times taking sides in very controversial government policies. This has helped him to retain relevance and to defend himself against attacks from enemies. In conclusion, kakati tugeze singa banja abadde mu government empya, because running a country we know okubeera. Yes, we have certain things we agree. Some of the policies that we are using in our countries are dictated by global politics. Until today, abasajja batudde mu G7 ne baga how do we flash out the Chinese? Use COVID. Lend these countries the free interest loans. Can China do it? No. Ebintu ebimu kati wanajja president omulala ekintu ekyexciting abantu miteri singa wajjawo president omulala nagadde ngenda kusomesa abaana kikola omuntu gw'amawulire kubanga Museveni yakikola kakati ate yayina kuga nti abaana bajja kunywa obuugi ku ssomero, bajja kunywa amata. Mmoyi bwe yajja mu buyinza baagayitanga gundi nyayumiriki ng'abaana bonna banywa amata ku ssomero. Fe ku mulembe ogwo buli ssomero buli lwakusatu tendikanga ttata lyayo ku Ministry of Education amata ag'ebipapula gali batwala tindi beef ne batwala yellow maize ne batwala era kyekyali n'amata ag'omupapula ngajjukira bulungi yeekako nti bajjawo omusajja ali edimasa abaana bangi bamuyita kisiiza nga si mubbi ne baleeta omubbi nga bakolagana ne Christopher Ssenyonjo nga lola esookera wa Ssenyonjo nabbako n'atunda mu Masaka. Ssenyonjo yayita mu ttaka yavaako essomero yeekako okulyokya. Where was Obote getting this money? Ezawanga abantu buli ssomero lyonna mu Uganda eryateekebwanga nga libeera ne Tata, popularly known as Tata schools. Where did Obote get this money? ezitaliiwo kati. We have stability, tulina ki? Kakati omuntu ajja Tata schools nzijjukira. Yes. Twagendangako omupiira nga mugenda okuzanya omupiira bateekako abaana. Brand new. Tata. Akayola ka UPC katuuka ku kyalo, akakumbi ka UPC katuuka ku kyalo. Mayimba 10 babugabanga yali maaso waffe wali ebugerere wali owamwami Kambunga yabugaba waffe awo. Ebipande neba wa Vespa ne Yesu bonde 126. Olwo bugali bwabula obwaba erosuwa bekwatibwako omuntu akyamula mangu ki ndi waliwo ennyumba gy'otulya nga yeetagako wagambye nti nno gavumenti zonna zina zisinga okugwana mu Africa ne mu nsi endala zonna nguzi ate yevaako abantu obulyake kasijala giyita nguzi naye katumugezeeko katulabe nalabako bannayuganda waliwo batuka ne bagamba nti wakiri muhoozi abakwatemu mutayinza kukola byataata we nakyo nakyewuunya nga bagamba nti tebasobola kufuga kyekimu wakiri ofunda n'omwana kuba Katonda bimulemye nnyo. entalo za Museveni zonna ziva mu paala talina opposition kati nabo kabajje babikwatemu bagamba tebajja kutuusa 2023 bana batatereezezza Paris bajje babitereeze kubanga kati what do you need nti service delivery. Abantu bagala service delivery. Abantu fenna tetugenda kufuga ggwanga njagala nkugamba. Kituufu. Ayina kubeera omu. In monarchical societies, people don't become tired of a leader. Nabagamba nti omukazi yava mu maka amasira
You go Makomera. You go Makomera. Do you find Muslim girls powering gas in their wives? They grow in it. Abantu abakuja mu monarchical society. Look what we get over it. The Bongers are your term limit. Teri. The real term limit. Teri. A German real term limit. Teri nenga teziri democratic nyonyo. These were monarchical societies. The Netherlands. The Americans are Republicans. They're different. All of them are Bazungu. But their way, but Germany case Emmanuel the second, the about Second World War. Italy had the king. So tegeza chikati. Abantu tebakowa mukulembeze. Bakowa nkola. Abantu bamenye societies ezaabwe. Nti oluwumbo lw'enkoko ne bwe luva mu kibbonero gwa ab'omu kidaala tebalulonda bamanyi bwana. Kati ffe mu Buganda wano ne bw'oba ng'olina ensikoyo ng'eri mu kyalo n'alundamu embuzi tebamukkirizamu. Ab'oku kyalo bennyini ate toliiyo. People raiding the market. Enjala ebaluma. Bagende babbe. People respect because we are grown up in the private sector. Kasi okwata akatale k'omwino n'okatabangula n'okwata nakasiro n'omutabangula kati mpulira mu abagesu be bali ala disimu yenyiwa yabeewa mugamba banya n'owonyeza omusajja ayisabu the young man. Obubbi obuli ku polisi y'ekyengera n'ey'ensangi n'obubbi obuli mu kkooti y'ensangi buwunya omwana manyawo kati batundawo nnyo olubanja obubbi obulyawo bakozesebwawo bonna baffe. Kakati omwana muganda waali bweru Canada amuweereza engoye. Kakati bo bali abazungu ebyambalo by'amagye babikola ki babyambala ebikombati byabwe. Kakati wano era ekyo obolaba bane bakolakola ba artist. Kakati ogayingira naye bayimbira mu ngoye z'amagye ba artist. Nalabayo omuntu omu ayimbira mu ngoye za prison. Baagala magye nyota lyona sigingijeno ono yayina endali bali bamuzana Jeno Megadi ali mu America. Kakati omwana ng'akwata ebigoye by'entwalira kakati ng'abyoza ng'abyonika ng'abiikuza mu nnyumba tebaamulungi simanyi waaliso n'abapoliisi b'ekyengera n'abapoliisi b'ensangi n'omulamuzi w'ensangi baasose mulyako milioni 10 zonna babadde bauliza ennyumba yabukadaaba nembabuuza abaana agula ki ebyambalo by'amagye bigenda ku poliisi oba mu kooti maaso mumuwozesa omulamuzi ono w'ensangi yamuwozesa they release the boy naye nga ennyumba abadde agitunze ennyumba za Muganda bwe zadde azimba n'essente baziridde mukadde 10 bamulabye na biki lwaki tebazikomyawo ezo kati abo era nabagambye nti mwe mukyayisa musajja ko byokola ebyo yona akolimira gavumenti n'abamaka ge bonna nti abantu bano kakati ngoyo minisita walako gavumenti magezi okutta sente za covid loko gavumenti zikola ki mutubuuze sente za covid loko gavumenti ezikola ziriwo abasajja mmwe magezi tubuulire the role of money you sent to local government if this money is muscle together zikola kwamwina loko dikugondemeka baziwambu sekita obutonotono bibeera skata bayimbi bazikala ne bagala kuttingana kati tukyayinayo let the president extend the local dam olabe embirowa why bano kasita sente zamala okuyingira mu ggwanga abantu bakyafa mu mawulire bafa ebitanda bikalu towulira n'ambulensi etambula nabeerako nga bwembeera ekiyingira mbala ambulensi zi 200 mukyawulire silence muziwulira tezikyawulikika yes kakati abantu okyabagamba ki nti ate kakyaliwo lulinga buli wiiki muziika abantu ne ripooti nga zifuluma neka tezikyafulumawajja nekifa kama katonda wa kakati okujjako ng'ofunya nnyonnyola nga nze nti it could be because of dispersing nti bwe twadispersinga abaali bamaze okukwatibwa baafudde ne baggwamu and the secondly we have improved facilities ekitali kituufu si kye bannyonnyola kati abantu abawonye bawonye ku ki museveni alina decision bawonedde ku ki ate bannyonnyola baga nti obulwadde bukendedde naye bukenderedde ku ki kakati ku sawa zino kubanga bumaze okukendeera nga mubaze n'okugamba abantu nekiwa bweri nidde omusajja ono yakajjanjaba bameka baba bunkuŋŋaanyize omukozi ono w'amatama gobawadde ettaka eryenkanidde awo gobawadde ettaka eryenkanidde awo yakajjanjaba bameka abatulabe
naye ne bana abawonye twagala okutegeera mwami Tamale nti ne bawonye